representative equality wewale kubanga okyagoberera yona gyosinzira okubanga gyotulabira kyokola kya mutawana nnyo njagala kubanga nkutuusaako byotategedde ebibadde Masaka oluvannyuma lw'ebigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ensasage yonna ebaddewo mu kuziika e Masaka njagala okutegeeza gwali ku mukutu ogwa Region TV ekibaddewo kireese embeera okubanga esajjuka kakati gwagoberera omukutu guno ate naba kubanga osubscribing asooka osubscribing ate embeera nga nkuwa amawulire gano omukulu Mathias Mpuuga Nsamba alabika nga alangiridde okubeera ng'agenda kujja ku bwa pulezidenti ngenda kukuwa wano obutambi busatu nga nkunnyonnyola lwaki nkikugamba bwe ntyo omukulu Mathias Mpuuga alabika ayagala kujja ku bwa pulezidenti obw'eggwanga Uganda okusinziira ku bigambo byogenda okubanga owulira jjukira ebibaddewo byonna biraze nga Abedi Bwanika ayirawo Mathias Mpuuga omubiri ng'era wazze ng'akikola ebbanga lyonna kansooke nkulaga akatambi oluvannyuma lwa bino Abedi Bwanika byayogedde ate nkulaga ebibaddewo Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvudde e Masaka bana abasajja basigaddeyo ne Honorable Juliet Kakande ono mumumanyi eyali mu Parliament ng'ayina omubaka omu gwe yali aweweeta omutwe eyo omukyalo gwe bayita Juliet Kakande nyinza okuwako wano ku kifaananyi kye gw'atamumanyi n'obeera ng'ate naawe omutegeera bulungi nnyo bali basatu e Masaka Honorable Juliet Kakande Honorable Abedi Bwanika Honorable Mathias Mpuuga balabika nga balangiridde ekiddako kansooke nkuwe bino ebibaddewo oluvannyuma lw'ebigambo bino ate nkuwe lwaki nkugamba nti Mathias Mpuuga alangiridde okubeera nga ajja kubwa pulezidenti kale oluvannyuma lw'ensasage eyo yonna gwe gyowulidde gwali ku Region TV Robert Kyagulanyi Ssentamu avudde ku mukolo ogwo n'aba nga yeeyongerayo n'olugendo lw'abaddeko adde e Kampala kubanga we nakugambye agenda kubanga agendako ne ku kivvulu kya Fefebusi kakati oluvuddeyo e Masaka bano akakundi kaabwe basisinkanye somewhere mu kifo ekimu ne babaako ebigambo bye boogedde naye nga mu bigambo ebyo mulimu ebiraga nti Mathias Mpuuga ajja kubwa pulezidenti era teweewuunya nnyo abantu abasinga obungi kye babadde bagamba nti omusajja agenda kulangirira ekibiina ekipya ku lunaku olw'abirimu olumu omwezi guno ogwokutaano kati sooka owulira ebigambo Abedi Bwanika yasoose okwogera ng'alaga nti bano bavuluze Mathias Mpuuga nti era bbugwe bamanyi ng'omukulembeze kambikuwe obyewulirize naye okusinziira ku bigambo bye boogedde nga kiraga waliwo mission eyabaddewo eba eyabadde etegekeddwa sooka obiwulirize naawe ojja kubyejjiramu nga wona abo bitegedde Honorable Juliet Kakande aze luvannyuma n'abeegattako era Mathias Mpuuga yennyini n'ategeeza nti abadde ku mission endala abadde alina olutabaalo olulala gye baabadde bamusindise sooka obiwulirize nzije tubeere nga tweyongerayo Region TV kw'oli tetutagenda kukkiriza mu byabufuzi tugoba Museveni ate tulekyejyogedda lekyo netugenda kikkirikirala fe e Masaka tetuya bisiya kugenda
kuwana gana nungu kie na mwena wezo obulo zaabu ilato teo jambala bazi bazi kuwana oteka mupamba munda e masaka okubola tuweze obulo reso wanja waitachi obulo kugenda bano nyeze byambale bya fele twambala Musamu mwendo lutalo waicha wanofetu wa wakiriza kinana mwecha wanofetu wa wakiriza ya kula kifetu wa detu wa mkiriza na fetu mkieko mwiniza basa wane manyavo mwuzi kilize adetu wa wazo mkule mbeze wafu kini ya kwayo na wewa lumulimu kwa mutambuza sete kete wakana mwakana kwa suma awaje mbukula wakana leka wabuze kwa mutambuza Deja mula joko jawa sanga ina Kuhuza kuzanga.